You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Kibira BUGOMA ekisangibwa mu district y'Ekikuube ne Hoima kikyafuukidde ddala Namulanda olw'amawulire agakyetooloolerako. Vuddeko Bannakyeewa baavayo ne basaba Ministry evunaanyizibwa ku bibira okuvayo n'alipoota ekwata ku kibira kino eyakolebwa eyali yafuuka ag'ennyana. Sabbiiti nga 2 eziyise alipoota eno yamala neyanjulirwa Paalamenti kyokka okusinziira ku Bannakyeewa bagamba nti alipoota eno erimu ebirumira. Ebimu ku birumira mu alipoota eno okusinziira ku Bannakyeewa ab'ekibiina ekya Afiego bano nga balwanirira obutonde n'ebibira. Alipoota eno tennyonnyola bunene bwa ttaka lya kibira kino eryagabwako n'eryo erikyaliwo kwessa abatuuze ko bakolera. Kulwanirira obutonde bw'ensi ng'ebaggulako emisango egitaliimu ggumba. Ekirala tusaba obuli bw'enguzi mu sekita y'ebibira bukwatibweko. Abantu bangi naddala abo abafulumizza ebyapa nga mu bumenyi bw'amateeka nabo ba registrars abo bakwatibweko. It was stemming from a petition which was signed by over 10,000 communities to the president, and we are planning make sure that in the course of next week we'll again ask communities to sign another petition to send to the president to clearly express our dissatisfaction with this report and demand that actually another independent survey is carried out with specific instructions. Bwe batyo kati Bannakyeewa bano ab'Afiego bavudde ne basaba gavumenti ateddemu eteekewo kampuni eyeetongodde egendeddemu epunte ettaka ly'ekibira kino olwo ne eryoka ennyonnyole bulungi ettaka ly'ekibira kyonna nga bwe liyimiridde. Tusaba gavumenti nayo zonna byonna ebyapa ebyakubibwa babisazeemu mbagirawo. Ate babasabe n'abo abaatwala ettaka eryo basasule okuzzaawo ekibira ekyo kye baatema, kubanga emiti gye baatema egimu gyali girina emyaka egisukka mu 5. Ekirala tusaba tuddemu okupuntibwa okw'ekibira okwo kuddibwemu. Ekirala tusaba ne gavumenti erekerawo okutiisatiisa Bannakyeewa n'abantu ba bulijjo ne bannamawulire. Ekibira kya BUGOMA kitudde ku bwaguuga bw'ettaka bwayiika emitwalo 4,100 okusinziira ku alipoota eyakolebwa era ng'eno yali ya mwaka ogwa 2022. Bannakyeewa baabagoba abaabasuula ttale n'abannamawulire bennyini tebeenyigira mu ogwo tebabakkiriza kubeerako, era abasinga twagobereranga bigoberere mu nkuubo, era abasinga baabagobanga baveewo kubanga ate n'abataka ku kyalo abaali bamanyi ensalosalo z'ekibira we zaali ziyita tebabawa lukisa kubeerawo. That it is also not another 2-3 years waiting. So we are going to do that petition. We shall still engage the Ministry of Lands, engage the Ministry of Water, engage NFA to make sure that this report, even the few things that are positive in this report, at least they do implementation. Big Media sabbiiti 2 emabega we yatuukira ku kibira kino yasanga kinaatera okusaanyizibwawo
era nga abakugu bagamba nti yiika z'ettaka eziwerera ddala emitwalo 2 zaamala dda okwegabanyizibwa bannakigwanyizi abazikorerako nga kitegeeza nti ekitundu ekyawakati eky'ekibira kino kyonna kyasaanawo kirimiddwako ebikajjo n'ebintu ebirala. Kampuni ezigambibwa nti ze zisaanyizaawo ekibira kino era nga zaaweebwa olukusa ab'ekitongole ky'ebibira kuliko eya Hoima Sugar eno ng'ekola sukaali kw'ossa eya AZ nga nayo erima bikajjo mpozi n'abantu aba bulijjo.